Omubiri gwa Kakoma gutuuse mu Paalamenti ku ssaawa 3 ez'okumakya. Bangi ku babaka bazze okwerabira ku mugenzi eriiso erisembayo era abasinga bamuyise muzira. Kakoma abadde asomwako naddala mu bibiina ebya wansi era abaana b'amasomero bazze mu bungi okumusiibula. Wakutwalibwa enkya mu Lutikko e Namirembe, omwoyo gwe okusabirwa era agalamizibwe ku lw'omukaaga ku butaka e Kavumba ekyewa Kiso. Kakoma yafa ku Sande oluvannyuma lw'okukekejjana n'ekirwadde era afiiridde ku myaka 89.